okutandikira mu masaza Kkooki ne Buddu abalina emisango siba mativu n'enteekateeka eyaya face y'omuwabi wa gavumenti okuddamu okulonda abasirikale Bambega ba poliisi ate okufuuka ba prosecutor mu kkooti ez'enjawulo era akaayina ekyotera. Omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi y'alina ebikira ku bino. Wazeewo okubagana empawa mu batuuze abalina emisango mu kkooti ez'enjawulo mu disitulikiti ekyotera ne Rakai, nga kino kivudde ku kitongole ekiwaabi ky'emisango kiyita ekya DPP ate okuddira abasirikale abali mu kitongole ekya SID abanoonyeza kuzibwa emisango ate okugenda mu kkooti okutandika okulumiriza okwejjeereza oba okusingisa abalina emisango mu kkooti ezo. Disitulikiti n'ekyotera ne Rakai abasirikale banoonyeza kuzibwa emisango bazze balabibwako mu kkooti ez'enjawulo nga bagezaako okuyamba abalamuzi ku nsonga ezitali zimu ekintu ekireeseewo okubagana empawa. DPC wa kyotera Asane Yumbire ategeezezza CBS nti olw'ebbula ly'abawi ba gavumenti emisango egy'enjawulo gibadde gibatuddeko nga kyebavudde basalawo ate okuddamu okulonda abasirikale okuyambako mu kuggyawo akatubagiro k'emisango egibazimbyeko akayumba era n'agamba kino mateeka kikirizibwa kyokka n'agamba nti n'abasirikale bennyini abaweereddwa omulimu guno balina okukola mu bwesimbu. Kusinziira ku bbula lya prosecutors, DPP esobola okusaba omusirikale omu ne mu appointing okubeera prosecutor nga bw'olaba oweeyo ekaseeka lisizo tulinayo omu asobola okukola nga prosecutor mu kkooti. Ku lwa CBS FM radio y'obujajja, nze Sekimpi Lwazi, kyotera ne Rakai. Musaza Mawogola abazigwa abatannategeerekeka mu kire kikesezza olunaku olwaleero bamenye yafeesi eyannyini ntebe owa disitulikiti ey'Essembabule ne bakuliita n'ebintu ebitannategeerekeka muwendo. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Abamu ku bakozi awamu n'abayambi ba ssentebe wa disitulikiti eno Patrick Nkalubo abakedde okugulawo okutandikawo kakkalabya emirimu gyabwe olutuuse wano ku woofiisi kwe kulaba nga baamenyewo era bagenze okwetegereza mu madirisa ng'ebyuma bikalimagezi tebiriimu. Bategeezezza abakama baabwe ku disitulikiti nabo abasitukiddemu okuyita poliisi. Mu kiseera kino poliisi ng'ekulirwa agitwala Abudu Nasahiduja n'akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango batuuse wano n'embwa ekonga olusu era basoose kugoba abantu bonna ababaddewo ne beetegereza buli kintu n'oluvannyuma embwa n'etandika okunoonya ababbi bano era owulira bino ng'ekyagoba olusu olw'abagambibwa okumenya woofiisi eno. Ng'oggyeeko kompyuta ebintu ebirala ebyabbiddwa tebinnaba kutegeereka naye nga n'ebiwandiiko eby'omugaso bisuubirwa okuba nga byabbiddwa. Abamu ku bakozi ku woofiisi eno bagamba nti baalina abasirikale ab'emmundu abaali bakuumawo naye waliwo ababafukuutirira ne babagobawo olwo ate ne bateekawo ab'emiggo. Nze Gimesekabiito ku lwa CBS wano ku kitebe kya disitulikiti Essembabule. Musaza Singo poliisi ekasanda eri mu kunoonyereza ku batuuze ab'omu kitundu ekyo abatwalidde amateeka mu ngalo ne bakuma omuliro ku muvubuka nga bamuteebereza nti mubbi. Bino bibadde Jemba mu Kasanda Town Council mu disitulikiti ey'e Kasanda. Ntambi Kyaliso omu ku beerabiddeko n'agaabwe agambye nti omuvubuka ono atannategeerekeka mannya bamukutte n'ebyuma bya nayikondo ebibbe era ng'abadde ku pikipiki namba UDN 2620W nga nayo bagikumyeko omuliro. Kitegeerekese nti banne abalala babiri baabadde nabo beesimattudde ne badduka nga yo attiddwa omulambo gwe poliisi egututte mu ggwanika ly'eddwaliro erya Kasanda Health Center 4. Musaza Maokota abakulembeze ku mwalo ogwekamaliba mu Lwera mu ggombola y'enkozi mu disitulikiti ey'Empigi basabye amagye agalawuna ennyanja Nalubaale nga bayambe gakwata abakyenyigira mu nvuba emenya amateeka. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikira ku bino. Kino kiddidde abamenyi b'amateeka ag'ebyobuvubi abakwata obwennyanja obuto nga bakozesa obutimba obutakkirizibwa ate olumu ne bagenda ku myalo egy'enjawulo ne basuubula obwennyanja obuto kyokka nga buli lwe bakwatibwa ng'ate balumiriza nti obwennyanja obwo baba bujje ku mwalo gw'e Kamaliba Lwera ekyonoonya ekifaananyi ky'omwalo ogwo. Ssentebe w'omwalo gw'e Kamaliba Lwera
ngaye Kaweesi Sulaimani asinzidde mu lumu ku nkiiko ezigendedde okulwanyisa abamenyi b'amateeka abavumaganyisa omwalo gw'e Kamaliba n'asaba amagye agalwanyisa envuba embi ku nnyanja Nalubaale nti gabayambe gongeremu amaanyi okukwata abantu abo abatagoberera amateeka ga nnyanja. Kyokka Kaweesi Sulaimani yeebazizza omukulembeze gw'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni nti okuteeka amagye ku nnyanja Nalubaale nti olw'okuba kati ebikolwa ebyobumenyi bw'amateeka omuli okubba injini z'amaato obutimba n'ebirala bikendedde. Kaweesi agambye nti ab'okumalo gw'e Kamaliba bateekawo amateeka ag'ebyenvuba agabafuga nti era abavubi bangi bagagondedde. Era ninda n'okulabula abo abantu bennyini abavuba obubi nga bakozesa erinnya ly'e Kamaliba ne bagenda ne basuubula n'ebyennyanja ku myalo emirala ng'era bakozesa erinnya ly'e Kamaliba nti nnobbi era omwalo gw'e Kamaliba gwe mukyamu nti ffe waffe amateeka ge twateekawo ng'e Kamaliba tetulinda na magye kujja ffe twekoleramu twekolamu olukiiko ffe twekolera ku by'abavubi. Omwalo gw'e Kamaliba gwe gumu ku myalo egisinga obunene mu disitulikiti empigi nga guliko abavubi abasukka mu lukaaga. Musaza Buddu omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale aweza abakristaayo abatona obw'okuwaayo eri ekkanisa ebintu naddala ebibajje ng'emmeeza entukuvu entebe n'ebirala ne bawandiikako amannya gaabwe agambye nti enkola eno edibizibwe. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abaddewo ng'okutwako nkumula. Omulabirizi w'obulabirizi wa West Buganda ow'omukaaga kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale asabye abakristaayo bonna mu bulabirizi bwa West Buganda okudibya enkola ebaddewo ey'abakristaayo nga baliko kye batonedde ekkanisa egamba ng'ebintu ebikalu omuli entebe oba embaawo abakristaayo kwe batuula, enzigi, amadirisa n'ebirala, ababadde basooka ng'okuwandiikako amannya gaabwe n'agamba nti enkola eno ekome nti kuba Katonda gwe babeera batonedde abaamanyi nti omukristaayo w'eggundi ye yawaayo ekitukuvu ekiri mu kkanisa. Okusaba bw'ati abakristaayo omulabirizi Henry Katumba Tamale yabadde atuuza sabadikoni omujja asookedde ddala mu busabadikoni bw'ekyazanga mu disitulikiti y'e Lwengo Venerable James Namanya ku mukolo ogwabadde ekyazanga ku kkanisa n'amukuutira okubuuliranga enjiri, okuyigiriza, okulambula abakristaayo wamu n'okubulirizanga ensonga zaabwe. Oluvannyuma lw'okutuuza sabadikoni omujja omulabirizi era yamulabudde wamu n'abakristaayo b'obusabadikoni bw'ekyazanga nti singa banaalimu okuzimba ekkanisa ejja mu kitiibwa ky'obusabadikoni wamu n'ennyumba ya sabadikoni mu bbanga lya myaka ebiri gyokka okuva kati tajja kulonzalonza okubaggyako obusabadikoni abawe obusumba. N'agamba nti waliwo ekitebe ky'obusabadikoni nga kino kyali mitete n'akibaggyako nekitwalibwa emateete. Omuwandiisi omukulu w'obulabirizi bwa West Buganda yawummula Kanoni Samuel Mwesigwa ng'ono ye yabuulidde ku mukolo guno yagambye nti mu mirimu n'obuvunaanyizibwa obungi obutikkibwa sabadikoni kwe kulabirira ettaka ly'ekkanisa okulaba nga terigendako basaatuusi, teririmirwako bintu ebireetera abantu okutamiira gamba ng'omuwemba, embidde n'ebirala era n'okulaba nti ku ttaka ly'ekkanisa tekuzimbibwako masabo. Tomusange Kayinja kula CBS. Webale nnyo omusasi waffe Tomusange Kayinja nga tukyali musaza Buddu omuvubuka Julius Ssenyondo agambibwa okukubwa abatuuze b'emikisa Bukango Ebukomansimbi nga bamuteebereza nti mubbi atabudde ekyalo bwe bamusiibudde mu ddwaliro n'ateekawo obukwakuliza obulala eri abagamba nti baamukwatira mu bubbi ayagala bamufunireyo suuti asobole okukyusa ekifaananyi kye. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior ali Bukomansimbi. Sabiti bili ezise abatuuze ku kyalo mikisa kinobero mu ggombola y'e Bukango eno Bukomansimbi bazindukiriza ekibinja ky'abavubuka abateeberezebwa okumenya amayumba era gye byakkira nga bakutteko babiri kyokka ye Julius Ssenyondo n'akubwa bubi nnyo okutuuka okwagala okufa. Oyo poliisi olwamutaasa yaddusibwa mu ddwaliro kyokka abateeberezebwa okumukuba baalagirwa bamujjanjabe ekintu ekibadde kikolebwa kyokka agambibwa okubeera kkondo era alina n'ebisumuluzo ebisumulula kufuluza amayumba g'abalala. Ate oluwonye atuukidde ku kyalo n'atandika okukanda bannakyala ensimbi
tibalina okumuvu jirira okutuuka ye lwana ulira ngazemu amanyi agaddayo ku mirimo gye. Oyera ayagala ekyalo kimwambaze atonye mmoli nti akoye okwambala ebisaati ebimulabisanga omubbi. Kyokka ebyo byonna okusinziira ku ssentebe w'ekyalo ekyo Mikisa nga ye Muwonge Badiru, abatuuze be nti babiganye bagambye tebajja kuvujjirira mubbi ate gwe bamanyi nti bulijjo yababba basazeewo oba basibwa basibwe kasite eky'okumujjanjaba baakikoze. Ayagala okumuwa ssente ezimubeezaawo okuva lw'anaafuna amaanyi agaddamu okukola emirimu gye, naye ekyokubiri ayagala okumuwa ssente ezigula engoye ze zonna so olukiiko lutwatuuzizza lwagaanye ebintu ebyo okuddamu okuginya ababbi kuba nenyina w'omwana lyennyini abatuuze bamukyayidde ddala baagala mukuba bukubi. Poliisi y'ebigasa kati esazeewo olunaku olw'enkya okugenda ku kyalo ekyo ebeeko byesomesa abatuuze. Kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Era musaza Buddu minister avunaanyizibwa ku byokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempijja mwennyamivu olw'obubbi obweyongedde mu Uganda y'obuzibu abutadde ku batuuze abaagala okufuna ebyobwerere mu kifo ky'okukola. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebisingawo. Minister Vincent Fleury obamulanga kisempijja mukogera ku radio y'obujjajja Kavumbeza Mikutu ategezeza nti bitundu by'eggwanga ebisinga obungi naddala eyo masoso g'ebyalo obubbi naddala obw'ebisolo saako emmere n'ebirala bweyongedde. Kyokona agamba nti abakulembeze okuviira ddala ku mutendera gwa ssentebe w'ekyalo okutuukira ddala eyo waggulu tebakoze kimala kubuulira abatuuze mazima nti balina kukola bave mu kulowooleza mu kufuna ebyobwerere. Kyagamba nti kiviirako bangi ku bo okwenyigira mu bubbi. Minister Sempi jagamba nti bannayuganda basaanye okukimanya nti ebiwandiiko mu bitabo ebitukuvu biraga nti omuntu alina kulya ku ntuuyo ze, n'agamba nti gavumenti mu bitundu ebitali bimu efubye okuteekawo enguudo ennungi ssaako amazzi amayonjo n'ebintu ebirala nga kati kiri eri bannayuganda okweyambisa enteekateeka zino gavumenti zeetaddewo bafune ebyokukola mu kifo eky'okulowooleza mu kubba n'okwenyigira mu bikolwa ebirala eby'obumenyi bw'amateeka. Bino byonna gavumenti byekoze nga eya NRM negaba ensigo, negaba endokwa, egaba n'essente mu bibiina. Ebyo byonna byonna gavumenti ebi nzinyizira okuga nti ebyeyise ne weekoma si kye kyandibadde obuvunaanyizibwa obukulu obwa gavumenti. Obuvunaanyizibwa obukulu bwa gavumenti kuteekawo mbeera ennungi okugeza ekuteerawo amakubo gwe n'olima ebintu byonna bifuna ne bituuka ku luguudo olubitwala mu katale, ekuteerawo amazzi g'onywa n'obeera mulamu, kuteerawo eddwaliro n'obeera mulamu, kuteerawo essomero abaana bo ne bagenda ne basoma, gwe n'okola kubanga etteeka liriryo ligamba nti onoolyanga ku ntuuyo zo sirya NRM sirya DP sirya eryo lya nsi. Era ensi ezaategeera nti omuntu olina kukola ezimu tezaagoberera na Bayibuli, ezimu zigoberera birala, naye ensi ezimu kiringa kye kiragiro ekisooka okuva wa Mukama eyabatonda. Ensi ezimu zikitwala nti oteekwa kukola, batokola oli muntu mukyamu. Kakati omuntu alina okukola n'okwagala okukola n'okwagala byafunye nga bivudde muntu uyoze. Ekyo kirina okuyingira mu mitima mu mibiri gyaffe. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Okuddayo musaza kochi abatuuze okuva ku byalo bibiri okuli ekyakatovu Aneru Sabwera mu ggombola y'ekakyera mu disitulikiti y'Erakai basuze kutebuukya olw'abazigu abazinzeeko ebitundu ebyo ne baleka nga banyaze ensimbi n'ebintu ebikalu. Abamu ku batuuze aboogeddeko ne laadiyo ya Kabaka Kyabasa Ensajja beeraliikirivu olw'abazigu abatandise okutuzuunda ebitundu bino eby'ekkooki era basabye ab'ebyokwerinda bongere amaanyi mu kulawuna mu budde obw'ekiro. Abatuuze bafunyemu kikanga bomwani niwaga ba ade nyekiro bamuyingiridde ne bamubba miliyoni bbiri n'ekitundu wamu ne batwala VA ne ufa era ne babba n'omukyalo mu bamuyita Nalububa Beti asangibwa mu Katovu B Mukaju Palisi, ne babba n'omwami bamuyita Buiso naye asangibwa mu Katovu A Mukaju Palisi era naye bamutwala ku senti miliyoni emu era ne bamutuusaako n'obuvune bonna bali ku kitanda. Nuwagaba Abelo ne Beti Nalubowa bebabiddwa ake ensimbi ne bakubwa n'emiggo nga mu kiseera kino batwaliddwa mu malwaliro okujjanjabibwa.
Musaza Busiro abatuze ku kyalo obukabira mu gombola yensa gu municipal yentebe bawanja gidde president Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa na akakiika akalwanyisa ekibbattaka mu makago bwa president balagire okukwata abasirikale n'abantu abaviriddeko abantu okuttibwa olw'enkayana z'ettaka basobole okufuna obwenkanya. Maiko Katendo omukubakayanira obwannannyini bw'ettaka eriwezaako yiika bbiri mu bitundu ebyo eby'ebukabira agamba nti waliwo omugagga Charles Kyagaba naye agamba nti nannyini ttaka eryo nti akozesa poliisi ne bakanyama okutulugunya abamu ku bakozi be abasangibwa ku ttaka eryo era mukaaga ku bo balumbiddwa ne batuusibwako ebisago ebyaviiriddeko omu nga Robert Sonko okufa. Kaziwe Fredi omukozi wa Maiko Katende agamba nti sabiti ewedde ku lwokuna waliwo abavubuka abaatwalibwa ku ttaka lino ne bakola effujjo ekyaviiriddeko n'abamu ku bakozi baabwe okuddusibwa mu ddwaliro nga bali mu mbeera mbi. Kaziwe agamba nti wabula beewuunyizza nti ate bakanyama abaakoze effujjo bwe baakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi ate baateereddwa mu kiro ku biragiro byadumira poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanui, RPC wa Kampala South Godfrey Achira ne DPC we Kajansi Sulaidi Kitaka. Biyingire mu nsonga eno yeyatwewunyisizza nga poliisi y'Entebe ekutta abantu basatu abasingayo okuba ab'obulaba ate abayaaya ababbi abawedde emirimu ngomba muyita Nyombe. Poliisi y'Entebe yabakutte neba detaininga saawa bbiri ez'ekiro KMP naawe ekiragira bateebwe kyokka nga ne fayiro eri sanctioned batwalibwe mu kkooti olw'ebisango gye bazizza nga balumya abakozi ba Katende. Poliisi y'emu neddamu n'ebakutta ekiro saawa bbiri yabatadde enkeera ne bagenda ne bakumba site ne bakuba abaana bafe abaana mukaaga bali mu ddwaliro e Mulago bonna baabamenya amagulu emikono babatemye embale n'omu baamuse Sonko. Kyokka kyabbasa bwetuukiridde adumira poliisi eya Kampala n'emiriraano Steven Tanui ne Sulaiti Kitaka adumira poliisi eya Kajjansi ku bye babalumiriza okwekobaana n'abagagga mu vulugu w'ettaka ensonga zonna ezibwogerwako bazeegaanyi. Aba abantu abo bonna bakyali muko ne bannannyini bennyini ngamba banaabadde abalwanira obwannannyi. Wabula akulira entambuza y'emirimu ku kakiiko akw'amaka g'obwa pulezidenti akalwanyisa ekibbattaka Juuko Kyakulumbye agambye nti waliwo abantu abakozesa poliisi mu bukyamu kyokka nti ensonga zino bakyazirondoola. Nagenze okutuukayo ng'ekifo kyonna kyonna kiri deserted okukakana nga nkubiddemu amikatene ne mubuuza ku bantu bonna babaddewo tewaliwo ba survivors era ne bakakasa nti omuntu omu bamukubye n'afa era poliisi emututte nga mufu abalala babatutte nga bali mu mbeera mbi nnyo ddala bayinza n'okuba nga eitha abamu nabo bongedde obanga bakyali balamu tetuli shuwa. Abalenzi abo balumbye babadde n'ebijambiya abalenzi abo kigambibwa nti babadde coordinated nga balina support y'aba police officers na ddala RPC ne DPC abe DPC we Kajansi Kitaka no RPC ate groups ezo tugisanzeemu obuzibu zikolagana ne police abantu abo bali bakwatibwa ne batekebwa ku poliisi bavunaanibwe poliisi y'Entebe bavunaane kubanga baalina already sanctioned files na ye RPC rather KMP Tanui nti yakubira osisaidi esimu ekirosawa bbiri n'amugamba bw'otabata ogenda kundaba akanfaamu. Nga tukyali mu ssaza Busire yaliko meeya w'ekibuga ky'Entebe nga ye ssentebe w'ekibiina ky'NRM erudde eyo Steven Kabuye alabudde bannabyabufuzi ab'omulembe guno bakulembeze ensonga ezinaayamba abantu okugaggawala n'okwekulaakulanya okusinga okusabiriza ng'abo abeesimbawo. Omusasi waffe Kakooza George William abaddewo. Okwogera bino eyaliko meeya w'ekibuga ky'Entebe Steven Kabuye asinzidde ku kabaga akaategekeddwa bannakibiina ki Entebe Bunono Association mu maka ga ssentebe wa disitulikiti ey'obusiraamu ate omwogezi w'ekibiina ky'NRM Entebe Edris Amatofu Figo agasangibwa e Bunono mu muluka gw'e Kabale mu Town Council ey'e Katabi mu bitundu bino eby'Entebe n'agamba nti enkulaakulana yerina okukulembera okugatta abantu era bakomye enjawukana naddala okusinziira ku by'obufuzi. Omukolo guno gwetabiddwako yavuganya ku ssentebe wa disitulikiti y'ewa Kiso Moses Mayanja, yavuganya ku kifo kya wa MP Entebe Shaka Steven Gashaija, era bano bakulembeddemu omulimu gw'okutonera Edris Amatofu Figo sente awamu n'ebirabo ebikalu olw'okumusiima emirimu gy'akoze Entebe. Ssentebe w'ekibiina ki Entebe Bunono Association Jita Alex Mulibanga agamba te kibiina kyabwe kino baakitandika mu biseera ebya COVID nga buli omu yali takkirizibwa ku ng'era balina bye batuseeko okuva lwe kyatandika. Ekibiina kino twakitandika mu mwezi ogw'okutaano
mwaka ogwankume biri mwabiri abantu nga tebasobola tambula ata abantu nga emirimu gibaweddeko era twakitandike n'ekiruubirirwa eky'okuyamba bammemba baakyo era tutuuse ku biruubirirwa bingi nnyo twakatuuza enkiika 48 okuva mwaka gwa 2022 CBSFM ey'obujjajja nze Jojulia Mukakooza Entebe. Musaza Buddu amyuka omubaka wa government ya tule bukomansimbi Salongo Fred Kalema Paxi akubiriza abazadde okutwala abaana baabwe mu masomero agasasuza ebisale bye basobola baleme okwewanika ku masomero ataagana abasuula ku mabanja. Fred Kalema Paxi bw'abadde ng'ayogerako ne radio Kyabasa agambye nti mu kiseera kino ng'amasomero agasinga obungi galinyisiza ebisale kyandibadde kirungi abazadde batwala abaana baabwe mu masomero agasasula ebisale ebijja mu nfuna yaabwe oba sinakindi babatwala masomero ga government kubanga goga bwerere. Musaza Singo minister omubezo wa government yezebitundu eranga yavunanyizwa ku ntambula z'omutanda owekitiibwa Joseph Kawuki asabye abavubuka na ddala abali mbibiina ebyakamalirizo bakomye okweyisanga abakozi b'ebikolobero mu bitundu gye babeera kiyinza okuvirako bano okufiirwa ebiseera eby'omumaaso. Owekitiibwa Joseph Kawuki bino abyogedde Kabaga akakamaliriza akabayizi abasinya eyokuna n'eyomukaaga ku ssomero lya Mumusa High School e Namabusundo mu munisipaali y'Emityana. Ono akuutidde abayizi okufaayo okufuna paasipooti n'ebiwandiiko ebyogerako kibayamba okufuna emirimu mu nsi endala singa wabaawo omukisa gwonna ogubaguze. Asabye abayizi abali mu bibiina ebyakamalirizo bakozesa obudde obusigaddeyo basome era beebuuze ku basomesa baabwe n'okwettanira okunoonyereza mu bitabo ebiwandiika ebibayambeko okuyitira waggulu mu bigezo byabwe ebyakamalirizo. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala tova ku radio Kyabasa.